Pale nyo sebo, abatulaba mwena, Customer Farouk of Uganda, Chief Strategist, Highfield Think Tank, sebo webali kuweleza gwanga. Era, ishu ye gwanga okubeeranga litekebwa mungeri ntufu chintu chikuru. Because, omanyiwa aluche tuita Machiavelli principle, nti Machiavelli ya gamba, bobo ya galo kwenyeleza kukulembezo bwa waguru. What you do, o creating so many political offices. Abandi kuruanyisiza waguru. Babenga bali contented in one si. Na ye, tujage na maso kola analysis. So, ketu ya asuza nyo, yukasuma farupu ya tila kutandikiri. Webale nyo sevo, ngenda perception yange, ngenda kuwa analysis jetula bako ne unseen analysis jengendo kuwa kuchinchabara disi. Kati onako lwalero kanso kempe abatulaba bigger picture. Nti ba abalonde dua bali abantu bisatu. Neka chetuino kumanya nti buli assistant agenda kufuna akakade kamu mwezi. Buli assistant, yes. Yes, kati nze mbaze na allowance. When you make reanalysis, agenda kufuna akakadekamu. Ate, bagenda kugenda chetuita induction course, echankwanzi, ngabiri munya, May. Yes. Kati ba assistant, webaba, bisatu. Chiba chegezo mwezi bukade bisatu. Then billion ngasatu omwaka yes ezigenda kusasanzibwa kati hard question role zawe role chi role soke genda kuba bagenda kuba ba monitoring and not supervising a government service nti wadde bali we bali ne bano bongezeddwa kuba government egamba eyagala returns Ndisente, mwebezi tade kuchitundu, zikozechi. Because, ojakwe sangati abamu, baba chusa. Musajja watu, abera kasubi, neba mchusiza, bamu tutelero gomba, luli, eri. Yes, kati government egamba, eimingecho. Nechirala, okumobilizinga support regime, government erimbuchi, Mubuyinza. Because, abantu okusasula emisolo, government erimbuyinza, balina okubanga bajagala. Because, abamu badojinga emisolo lwaki, government bajikolaki. Yes, under the law, nti abantu balina okusasula emisolo, naye oli ayinza okugamba, kanemo gusasula, ngakola kifiriza. Government ekolechi, eremererwe. Because, government weremererwa, under democracy, abantu bajikolaki. Bajija, kate, olumwe bera strategy. Okola che Twitter mobilization. The government chebebala. Yes, chiri mobilization. Neka tingeda kuwa world view. Ntiruacho mkulembeze alonda ba assistants. Banji. Because Machiavelli principle. By the way, Machiavelli ya wandike chitabu chirunji nyo the prince. Chari uo miaka minji nye mabiga. One of the leading philosophers of the early years. Kati Machiavelli ya gamba, nti buli wo creating a political posisi nyingi, chiku yambako okendeza competition, mchife cha waguru. Nti omuntu yandi agado kwesimba kuba president. Omuwade wano. Aja gambo why? Kambele wano. Nechirala, omuntu yandi badenga agenda kudi campaigninga. Bomuwa. Ujamusilisa. Yes, ujamusilisa. So, politically, chiba chikorilo mkulembeza akulaji. Aliko. Okay. Oba economically, chia affectinga Uganda, ya bala sustainability. Kati yaba kulembeze Mwafrika, katinga President Museveni, ya bala kusiga lambu nyiza. Oba ekonomi elietia, chiri inti, ye kasaba anga chikolaji. Chimu yisao, chimu yamba. Kati ngenda kuwa, lwaki balonda ba assistants at a global scale. Okuongira kusupporti, nechidala specialization. Nti RDS asobola okuba ali mu kifo ekimu. Nenga aine chintu chatali specialized in. Kati nga omutela wa assistant. Ayuzo kuwa ina specialized. Yes, skill.
mungeri emu. Mm. Nti ba assistant sibano bobo balonda oino consideringa area nti nunji mochi. Bwe babi ya bulimi, bia trade, assistant bolonze, yes. Whereby RDC ne wabata chimanyi, ajamu yamba. Echidala, ebera political strategy or consolidating obuyinza. Because under principle, much very principle gamba, boku atobu yinza, entebe tojivako. Anda machiveri abatulaba sagala mumiscoating. Ngotinga machiveri. Agamba okuwa tobu inze ntebe liye mtojivako. Because wojivako ugenda kuyimirira. Machiveri wagamba. Ye kati omukulembeze kyakola. Okubera nga consolidating obuyinza. Ntibanu bonaba wa ebifebyo. Baba bamanyi nti bwe bakumobilizing era n'osigala mu buyinza nabo kibayamba basigaleo because government centers are government ngoli ku payroll ya government is a sure deal tebiri ikonti oba kiki is the sure deal kati nga MPs MPs by the way tulaba basasulwa nga abiri munnya buli mwezi. Yes, ziba ziyingiddewo. Kati in struggling economies like Uganda, echo kiba kyamaanyi. Yes, nga zibawo. Ekirala, tukiyita inclusivity. Nti government kyebebala okulonda ba assistants okuteeka abantu ab'enjawulo abamukoledde mu campaign. Nti ayinza okuba oli yakola busoga. Onakoze Buganda. Nenga ebifo byoyina mu ministries bitono. Yes, oyina bano nyezaawo. Nina bo baagala survival. Baba bayina okuba ku musala. So kagatu twale nti omutimo ogwalondeddwa mu kino mulimu necho mwechiri as a strategy. Okuwa abantu emirimu. Nti waliwo ekituuka mu byobufuzi. Nga munnabya obufuzi president. Tafa kumukulembeza agenda kolachi, wabula ngateka wabantu, babenga bayina nabo webalira. So it happens. Elabano of assistance abalondeddwa segamanti buli omu ayina ennyo kyagenda okukola. Wabula kubeera nga at least naye ayina wali, nga ayina kyafuna. Ekirala, resource allocation, okubeera nga osobola okugabanya keke y'eggwanga. Njoja kwesanga bana ba assistants abalondeddwa nga president are considering a regions at one time nti mu north tuwadde yani yes mu central tuwadde yani kati kiba kimuyamba okubeera nga afa ku regions nti regions zonna ziba zamuwa obululu because okuyita mu tofuna ba region yemu kati nabo bayina okufuna ku national cake. So kati yamukungeri. But hard question. Tuchiita sustainability. Wanono wewali equation. Nti bw'oba omaze okulonda abo. Is it sustainable? Ngegwanga. Unasobola okuchimaintaininga. Yes, okuchimaintaininga. Kuba wano. Ngenda kulaga nti abasubuze naku zibadde beekalakaasa. Bwe badde beekalakaasa abasubuzi baleeta emisolo mingi egibezaawo gavumenti. Naye kati mu Uganda wadde ebyo byonna ebifo birondeddwa baminisita basasulwa bulungi b'MPs bangi. By the way, MPs balinga around 500 bitaano oba bitaano abiri mu musanvu mu mwenda. Yes. Juki ya abatulaba MP asasulu akakadde kamu buli lunaku. Yes. Yes, we are making analysis. Obukadde asatu omwezi ke kakadde kamu. When you make analysis. Omuntu wa wansika yagala atandika obulamu bulungi. Yes, waliwo families ezimu nga bw'ogamba nti family mwena mwegatte muleteyo obukadde kumi. Ojja kwonga baleeta abamu abaafa. In the meeting, center of college. So it's a hard one. Nti osango muntu, economy zingeza Uganda. Osango muntu nga yazimbe nyumba. Nenga takwa atanga koka kadeka wamu. Na gula yomu senyo nebatereka. Edirisa. Siovula baba bibeta kabajabata. Ndiyo msaje nyumba jizimba okugwe gwera mu myaka asatu. Ojimenye omulundi gumu. Edirisa n'agula ne batereka. Wali wabere edirisa ne bateka obuloka. It happens. Buno bwe bulamu bwaffe. Omanya abantu bagenda ne babere eno simanya muyenga kololo ne balowooza ensi nsanyufu.
atulaba buno bwe bulamu. By the way, in some areas osobola gamba areas kati nga wakiso osobola gamba abantu tebagala plaster bamwagala. Yes, obusobozi. Because abala returns na gamba kadinda chikolanja kati hard equation jenja gala Mr. Kasozi nkuo lwalero nti olunako lwalero emisolo gisobola okusustaininga because government eno kuralinga abantu bamenga baagala okusasula michi emisolo jetukunganyiza mu Uganda gisobola okubeza awe. Yes, kati wanu chengendo kuwa nti olunako lwalero tuina kye tuita low tax capacity nti waliwo abantu baagala okusasula emisolo ne tebalina busobozi bavu nti in real economies abantu they are outside the economy. Tebali mu ikonome tebakwata sente abale wiki nga maoga asuma mu nimiro nebya nalia nenga takutte ku sente awo ikonome tesobola genda mazo lwachi kuba ikonome ogenda mazo abantu balina kuwata sente ne basiteleka mu banka atazikozesa na ataina kyazikozesa naziteka mu banka omulala ne yeewola nazimbe kizimbe nezibera productive neka tuina low tax capacity kati government webeeresi bano ba assistance hado jeina okulalinga abantu babenga balina obusobozi obusasula emisolo yes kati oba ba assistance bagene maso balalinga abantu babenga balina obusobozi obusasula emisolo batya nti bobo ine ttaka mu kyalo bakulonze oli assistant ng'abantu bayina ettaka mu kyalo ettaka lili productive because the generation all the generation all the school believes nti nine ttaka ebyo byaggwawo. Yes, ettaka lino kuba productive nti atulaba omuntu ayina akantu akatono naye nga kaleta returns aba asinga chovola bo muntu apangisa mu town edduka nga lyakakadde naye nga ettaka nga walwate owesanga poloti mu byalo ebimu ngegula kati kakadde. Yes, nenga returns wana mu town akolaki afuna nekirala low tax base ebintu government byejjamu omusolo bitono kati government yeyino kola oba eralinga abantu bwe bakola mu industries oba factories babenga bayina capacity of saving a cent batandikawo investments zisasule emisolo babenga basobola kituita sustainability because omukulembeze gwe noona abera nga oyagala okuba mu buyinza abantu bajja kwegugunga bakujjeko because ngebere ganye because under the law nti abantu abechaye bazibu nnyo basobola okuba mobilized ne bako attacking ne bakujjako so low tax base hado enkulu. This is a hard economics government jaino kutunulira okufa ku kye tuita sustainability nekirala tax avoidance abantu abamba ino obusobozi naye bavo idingo kusasula emisolo n'abanyatu wekola bwenti weekend ne sokola. Yes, n'ekola weekend ne sokola sokola kudojingo musolo bwechiri kakiba kitegeeza okati wala byeno hado receipt system eno jemaba demkola analysis inflix oyale se equation because abantu abagula mu supermarket still baba wa receipt naye receipt ba na Uganda akasula yes zake biranako but oja kusanga nga bagamba no kugamba nti bwe kiba kwegamba ukibo kisanzemo obuzibu osanga olumu kibako but they don't care kiba kitegeeza nti ebyo byonna government neona leta bonna ba assistance naye nga abantu badde ojinga omusolo sustainability tekolaki teriwo dekirala political interference the government eyina okustopinga political interference like in the taxation system nti waliwo abantu abatasasula musolo gena mu kikuubo nakola research ennaku ezo waliwo abantu abatasasula musolo osanga ekintu okitunda 12 because osasula omusolo waliwo munna akulinanya akitunda 15 tasasula musolo. They are highly connected. They are under the pyramid. Omanyi waliwo kye tuyita pyramid theory nti waliwo family 30 ziina ze tuyita pyramid theory tebakkiriza baana baabwe to marry outside that pyramid. Yes, be wasam. You don't dilute their pyramid.
nti bo bagala sustainability nti ne waba azizo musango ngava mfamile 15 still the best lawyers are in the same pyramid. Yes, newe kuba gugani the highly valued politicians bali mu pyramid akubira omulamuzi nagamba anjagala musango guno bino bileme ba lawyer. Yes, gode ku side weguti. So they don't miss out in the equation. Kati wano ekirala corruption ntolina ko olwalero emisolo ejinaba gikunganyizibwa nga sente zibbibwa bayiza weka gambo na kulwalero nti wosome kitabo kya Singapore story ekya Lee Kuan Yew agamba nakitunuulidde nga nda musajja ali mugezi nnyo agamba bo kye baakola e Singapore because Singapore yafuna independence mu 1965 for Uganda 1972 naye kye baakola okubeera nga bayamba ikonomi yaabwe ogenda maaso they are spending culture as government but spending a 15%. Can you imagine? Ezikunganyizibwa musolo. Hey, to spending around 50%. 50%. Ngoja kwesanga nti walo kakiriki k'abantu abatono. Nga basasula sente ki? Nyingi. Ekitandi badde kibika sawa bawo returns. Kati ne wesanga nti bo kye baakola bakulietinga kye tuyita clean government. Nti baalondanga abakulembeze kye mbadde mwogerako abali valued. Nga bakulembeza abo tebagenda ku misusing ki sente. Kati bakitegeeza nti woona abaawo corruption. Sente nga zibbibwa. Because report yakolebwa trillions. A lost. Mbadde ngenda kugamba nti revenue collecting currently projecting or collecting around 30 trillions. Naye nga budget yaffe eri 50 yes trillions. Kati the hard question is sent tugenda zijawa ezigenda sustaining a budget. Yes, because revenue gambi ye collecting emisoro. E gambi tuina busobozi collecting a 30 trillions. Ate gwe instead of decreasing the expenditure, oyongerako buchi bwongezi. Kiba kitegeeza nti economy yafenge gwanga egenda kudda mabega. By the way, Uganda tubanjibwa sente nyingi nnyo. Era abatulaba mbawa strategy nti temweraliikirira nnyo. Olw'okuba Uganda tubanjibwa nti mugenda kusasula because n'abazzukulu bammwe bajja kusasula ya temweraliikirira nnyo n'abazzukulu bajja kubayambako bajja kubeera ababulemingibwa okukkirizibwa okuzaalibwa mu nsi nga Uganda. So nga maliriza nti gavumenti ekendeze corruption ebirenge esobola kye tuyita sustainability kuba olunaku olwaleero president yeka ayina ba advisors nga 2 ba advisors abo si bonna nti balina obukugu obw'enjawulo wabula ba advisors abamu baana babalwanyi. Yes, or you know, bus or kusanyusa families. President ye hado jaina nti buluobanga wafu waingira mbuyinza ngolwanje mbulwanyi bosasula banji. Omusajja yes waliwo omusajja nga ya supplying amafuta omanyi waliwo areas nga bako paraffin nga ya supplying amafuta waliwo oli nga wamwagalira muwalawe ku kyalo yes oba olina omujjamu. So kati ne weesanga nga president olunaku olwaleero basasula baki bangi kati hado nga mmaliriza ku kino sikuwakanya njagala kwongerako ne kino ate nga nkuwagira mukyoyogera ate nga ne president mwagira mukyakola kubanga tuleme kutunulira nti bino ebintu president Museveni yabisoose naye abaganda bagamba nti atajjukira badde takola ki tagaba kubanga ne bwe tusoma mu Bayibuli Dawudi bwe yafuna obwakabaka ng'abujja ku Sawulo nga Sawulo bamaze okumutta yajjukira era yatuuka n'okubuuza nti waliwo omwana wa Sawulo asigaddeyo yakibuuza waliwo omwana wa Sawulo asigaddeyo ng'ayagala abeeko ebyetisa byamukolera kambabuulire waliwo nze ekintu ekinyiiza mu mazima ga Katonda waliwo nga nyongera ku kigambo kyo omusajja ffe nga ab'e Masaka bannamasaka 1986
chinana mukaga nga atandika waliwo tanka eyave Kampala wano nga ddala emaliridde okugenda okugula yayita Katonga ng'emaliridde okugenda okugula balabala abasajja bookero bayitewo fe bannamasaka twali kubunkenke tuti naye waliwo omusajja bamuyita Lieutenant Colonel Fred Mwesigye era bamukazaako eri akalampenge owulidde omusajja oyo yeyazikiriza yeyazikiriza tanka eyo na stopinga muvu yonna yali egenda e Masaka kyeyakola nga kamanda yali no nonsense man bakuba buli abagigenderako omusajja yafuga ttanka yagenda okufuna emabega nga tanka nga amabugobera tebaliiwo yagifuutukamu nadduka yagifuutukamu nadduka naye ebyo omusajja oyo yafa juzijuzi naye lekawo baana bwali buto omu ku baana be bamuyita Yoweri asonya okumwogerako ekyo nkigamba bali mu buyinza bwe babampulira ba bandaba Yoweri yasoma nafuuka ku univesity baganda tebaasoma kwati wali busobozi naye bayambye abaana babalwanyi naye n'oyo yeetaaga okutunulamu abantunga abo kati madamu Namyalo wetendereza wetendereza eyatuuka n'okweteeka okubya Katonga ebyakatonga byamusanga na mwana muto ali wa myaka ng'ebiri nabyeteekako byatamanyi nakumanya kyokka omwana we bwe yagenda mu ofiisi ye kyokyogera oba mundaba mundabe nkyogera ku mpewo kubanga ge mazima yamuboggolera yamucungacunga naye ngaate yatulaga nti ajjukira Katonga waliwoki n'omukolo gwali kololo wa nti alaga Katonga naye tosijjukira mwana wa mulwanyi yestopinga tanka eyo n'omuvuluga n'omukolo otya mba sikutegeere nga mmaliriza ku kino nti gavumenti bwe zinaabanga enaasobola okufuna ssente ezisasula abantu abo ekole kye tuyita infrastructure development nti enguudo eziva e Busoga enguudo eziva oba Mwankole ziri zitya nti obeerenga ssente zisasula oyo ziva kwegamba mu kitundu ekyo waliyo ekivaayo ne kigenda ku market bwe kivaayo ne kigenda ku market government nefuna omuki omusolo because waliwo ekikola ki ekivaawo ekivaayo kiba kitegeeza our sustainability ejja kubeera nga esoboka then eggwanga ligende mu maaso kisa kya mukama waliwo kisa kya mukama agwa mu kintu kye tuyita generation shift nti generation ekoze eki ekyuse nti wano abantu bavudde ku nsonga ez'amaanyi batunuulira because president kati okulonda oyo ya trendinga kyekya mulondeseza because olunaku olwaleero tuyina kye tuyita tuyina ekintu nti kwegamba olunaku olwaleero social media bwe oli bwa trending ennyo president asobola okuba influenced kati waagwa mu equation eyo nti olunaku olwaleero politicians nga omukulembeze w'eggwanga alina okwewala kwegamba okubeera nga akola small decisions in hard issues nti abeera influenced n'abantu nti agamba omusajja alina abantu baki bangi kati equation ya kisa kya mukama egwamu edoketi nti president olunaku olwaleero asobola okuva ku mbeera ku nsonga enkulu ng'abadde influenced so government eyina okwewala ebintu ebimu kintu ki kino kye bafumbisa like kye babugumyamu kye bakozesa okubugumya ng'oba oguze ekintu n'obugumyamu yes waliwo situation nti government nga wonoogula ekintu n'obugumyamu kati tutuuse mu mbeera nga decision ezikolebwa just za kubugumyamu buki bubugumya kati hado enkulu government gyeyina bw'eba yamulonze eyina ebadde n'obusobozi omutraininga okukyuka okuva mu mbeera etali ya buvunaanyizibwa because eno generation obuzibu bweyina ebintu biri documented nti leero newo ogenda ku internet bijja kubaawo generations myaka 10 maaso kiba kitegeeza
The government president is rethinking a strategy. Ukubane mwene are mwenyine. Walumu abantu ngolaba bambi bakoledde. Ekibiina nga baina kugamba constructive ideas. Eh? So president challenge jaina yeyo, but he has been influenced by the modern science.